Le sang, vous. Je suis sans zemu. Bagala kasam. Katiabala la bouba genda bashawa. Kubanga fena fena tuli ba deleva. Soja gama tiato ya gala kasam. Kya tizidia balia bala la bouba gobe. Bouba genda kole la wa. Ikenda banti. Singa iba devia fwe wandisa. Yali ba devia fwe rede. Goria jane ye wandisa. Tegera fetu banji watuli muloni wakubanja sente pichiteri ko saidi miro wa mupira tego kwa to mutwala mukago jibatwalije tegera tokwe wandisa kubere kwa bwerere baleme tusoloza sente fete tuli na sente police ne tukwata ate nabo batwagala mu mukaga gwa kwe wandisa bali bade twewandisiza bwerere nga kulwa Jennifer lwe twakola Jennifer yatuwandikiranga bwerere tiwaligwe yajjako sente n'ekikumi n'eki naye kati ekisente basaba zaate ezo zonna emitwalo mukaaga nga ne piki ya looni kyenjagala bakole omuntu aba ayingira ogw'omulimu kikyetagisa muteekako nnyo obukwakulizo mbu ate sooka weewandiise ate sooka okole ki okwewandiisa kuba kwewandiisa kube kwa bwerere tegedde muganda wange yekikulu ekiriwo tetugaana kwewandiisa ne ku biki ezo pamiti tebagikolako olunaku lumu osobola ogira nga bw'okola nga bw'ogoba ku pamiti yo era pamiti amafuta sibyogerako ebyamafuta nga baboda bannange badereva bannange mbagamba okwewandiisa si kibi naye ekyessente nti owaayo akasente towaayo sente ebyo si biba bya gavumenti biba bya kiyaaye fe bya Jennifer twakola bya bwerere nga tuyita ne tugenda ku alikisitewol bwerere lwaki bano batusaba ssente fe wa Jennifer yatuyita n'agamba babodaboda muyina okujja okwewandiisa ne siteji zammwe ne tubamanya ne bwe twagendayo wali ku sitewoolo twawandisanga piki zaffe nga tebatugyako na ssente ne bakuwa ne kaalisiiti n'ofuluma bulungi naye kati bano emitwalo mukaaga sente nnyingi bakuba nnyo ssente ezo nnyingi tewali fe tulina kwewandiisiza bwerere kubanga tuli baavu kati goyi emirimu gyakyankalana tuli yala okitegeera tuli yala emirimu tewali kati ate onzigyeko emitwalo mukaaga empewo gyeri era nze kyemmanyi amakere ezimu ezigaba empewo mweziri n'ezitakuba mpewo sizoogera naye nga zo mweziri naye nga abamanyi agawerawo bamanyiiwo abatunda agawera nakubuulira shero kyeyina amafuta agakola ki agagetunda nga gawera kubanga abamu bakuguza gatawera geno gyali mulungi naye naffe atulowooze kuba n'abasajja batusolooza ssente tatinavaayo kwogera nti lwaki batujjako ezo zonna ssente kategedde abalabi n'abatuwuliriza kyakabi nnyo jabulesi ate amanya n'eddoboozi Masembe Simon era nvugira ku nkuluma myaka mukaaga ndi mu nzugu nvuga tuzibuze looni ziweze tubasasudde naye nze kyenjagala okutuukirako ensonga z'otuwandiika zino simbi kuba sigwe mundi okusooka okutuwandiika naye mu 2014 twewandiisanga buli divizoni nga ogenda mu divizoni gy'okolera ne bakuwandiika ne siteji yo ne tuzigazeetinga bulungi nnyo n'empapula tuzikola ki ne kaadi okuva mu 2010 ng'ekyatubba
to be in a eh? Sawa zino. The China Nigami or your gun over here near Vireta, Allah Sisi, Smart of Fatolavi. And so say Nabu, the Chibuzo Chimu. Java Boda, Ita Mumberachi. Olida, Allah Sisi and the water in Yaku Boda, Nenge Boda, Tamani, Tutambula to Tiamumbere, Tuitam Kubiwa, Tukubiwa, Tutomera Kumaku, the Tusiwako. Ala sisi leke nandi mubu siza chimu eh yani tegedde nti ye ofisi ye mwali afune chimu mara nafte na tulege tu kuita mbubi ero kutuandika eh ngena kwewandisa na ye ebyo kulipa sente ezo ezo sente nyingi bandi tutumye chintu chimwe barua yake ya maani wo kucharoko shula akafana nyiko na sona ID yo ne tujja wali ine tusimba line za fa batumaze wo wiki 2 ne nga te batujja ko wadde 10 kubanga government ina sente yo ministry a te wali sente kubanga economy yo yaika eh general atimanyi kubanga jeno ye buvude ke mabega ya tugamba aba boda boda yai jeno alaka aja manti ne boda boda muzano la jiberamu yamara kufuna buzivu na mani nafumu Uganda mwetuli. Wadabashi nga watula wangambu wa boda fetu vera fetu sa wantu no. Abantu wanyi veri mbika mlimo kwa boda. Nyabu abamute wa wa boda. Kati fetu liwa boda wa deriva wa boda venyini. Kati by the way, kati nzenganzi. Mindu zangu zenye chemani. Kadi badenga watu wandi kila wewe ndo choko wandi sasibu zin. Eh? Na yeye jumtua rumkaga sente mpambu. Kumbani katiba banga wakujiza sadi pate. Segera sadi pate kolo mwaka mulamba. Ne PSV. Ebintu esongezo wandi zikuwa zisa KCC. Kule tumaya tu genda gule misoro jafe. Eh. Bandi, bandi, bandi manyante esonga KCC egendo tubu nani zibu wako. Ne kadi. Ostegera etumani kino kitugendo okola kiriwe kinewe kinewe kiti naye okutweka mitwalo mukaga ne kadi atenga minisita atugamba ayagala boda boda kasam boda boda mu division emwe yekawempe ebwera mu boda boda mitwale bine kitundu mukawempe mukka natutade ku Kampala Central boda boda obota nikiro kujiba jibali mitwala abiri mweji mwetano kati ku mitwala abiri mwetano oyagula oyawula ka kasam agenda kate kawa mulwera tugende mulwe stage zo tuzina na batazina nawo bakola ki mwebali naye nabera basobola okuterera mulaini olira nafu na wabera buli waboda lubyanga kwa lwojo musaze ku stage ono omuntu ale kireka basoma wo musange enakawa nakubo mukono oba lubyanza obera mu kubo omu teri lubyanza ambasi abulo bako bupemba yobbo ah ba minister sokali nyemuko ku bureti nsonga ya kasenta ako batuleke tugule misoro ne permit elementi za frequency ku mitwe ezo permit ja jigula wanga gama teka agavuga agavuga road chef te tugamanyi eh ne atebe obukadi kadi eh atela beri mbisemu ababiri 10 we bali awe kiramu kisawe baba teka mu kodi. Eh, abasajja abakolanga mu 210. Eha, batabani ba kitata. Kati bakomyawo system. Bali ne kupaka empyawo wansi. Bako atabana begatane polisi. Ne baba abaana. Ensonga eyo nayo betereze nabo. Kuba tubamanyi. Kwabiranga na ebanga dene, era tubamanyi. Basibula bakyali bange mwana mwambalere menti mwekume na accident nyingi.